Nabadde ndi makubo gange nga nyina gyendaga. Nensanga omwana ono ng'ali mu kulima ate ng'ali yekka ne mukwata video. Byabadde ng'ebyokusaaga ne nkapostinga ku WhatsApp. Niwabeera omuzira kiseeyaze mu inbox n'angamba lwaki omwana oyo alima yekka. Era nekimukwatako nnyo. Enkeera natugamba inawe mitwalo gy'etaano ayagala mbeko kyemugulira omwana oyo mutwalireko. We nafunidde ekirowoozo n'engamba lwaki simanya ebikwata ku mwana ono. Kwe kugendayo omwana ono w'abeera. Naye bye bino bye nasanzeeyo. Bannange gyebaliko kozi egwani. Nantongo Maria. Munangi Nantongo Maria nkunyumizeeko. Eggulo nakutte video ng'olima. Nkupositinga. Kubuli amawulire agesanyu. Waliwo yakulabye. Nasanyuka. Akwadde emitwalo egi. Emitwalo etaano. Oyo bannange. Omwana ali shapu bwati. Omwana utakusanyula bannange. Kakati, mami, omwami bamuyita Sidi da Beta. Bamuyita Sidi da Beta yatwadde ssente ezo. Omukyala ono gwe mulaba yabeera n'omwana ono ow'obuwala. Alina abaana bali basatu. Ababiri balenzi, omu muwala. Abaana abalenzi bazadde baabwe bonna baafa. Tebaliwo. Omwana omuwala ono nyina yamusuulawo nga bujje nga bw'oliraba. Omukadde ono nga bw'omulaba talina bintu bivaamu kasente naye kennyini amaanyi talina yeetaaga buyambi nga y'omuntu. Akola ky'asobodde okulaba ng'aweerera abaana abo basatu nga bw'abalina ewaka. Omanyi n'okuyimba? Nyimbiraamu. Aha. Yimba nga bw'okomawo tulabe. Soko lindeko. Kati kayimba kyakala komanyi okuyimba. Kayimba kyakala komanyi okuyimba. Mazima. Thank you. Naye bwe nabuuziza story y'omwana ono omuwala omuto omwana mugezi nnyo ali sharp. Maria kinani akikuba? Kinani ani akuba atyo? Nze. Ugwe. Nasiga. N'olwekyo muganda wange abaana bano beetaaga okwambala. Wow. Beetaagayoko ku bitabo. Nabuli kimu kyobeera osobodde. Munange gwalina engoye zoteetaaga mbadde nkusaba tozisuula. Waliwo gwe zisobola okuyamba. Waliwo azeetaaga mbadde nkusaba tozisuula mpita nja kuzinona. Obaza abaana bato obaza abantu bakulu twagala tuyambe abali mu bwetaavu.